ku Ghetto TV kuli kamera tu twagala kwaniriza gwe muganda waffe atugoberera okuva mu nsonda zonna tubagala nnyo mwebale nnyo nnyo nnyini ddala omulimu gw'omukolera eggwanga lyaffe Uganda tukkiriza nti buli kimu kisoboka kubanga mwe mubeerawo mwebale nnyo nno ku kamera yaffe ey'okubiri ey'olulimi olwakuno ufunyo Uganda, ufunyo Nyanko, ufunyo Uchiga na hii kamera wanu kwa ajili kira adulimi Rungereza obalulimi Urunyanyimbe lagara kuwa niliza incha ya lero ama chama lunch mba kuli sign program za fezo na zikamu damo kufuna kwa regulo program ya fijetuba demo kumachao matuonge roko majukiza na bichi okuwa kubida touch ebiku bade mwi ebiku bade mbunaku oregulo mbade nyoba nange tuba agaranyo yes, that's it, wizi jenat Muganda ange Ronald Mugenye Muganda wali Muganda angashira fasiye wali etimu yonna wetu kutambula kuba nti ensonga eno tujikuba nsonda ku nsonda border to border tuina kukiriza nti fetu singa wetu bat fetu singa mwemba musinga Ghetto TV it's online TV station munsi ya fe Uganda East Africa sakone Africa atika yemu kusisinga munsi yonna era bwotunira following na bichi byonna era abantu bakiriza kale tubebaza olw'okubeera ku part eno enene okubeera ku part a winning team it's really impressing okubeera ku team esinga mwebale nnyo mubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu ye presidential candidate w'ekibiina kya National Platform ekibiina ekikwatidde bannayuganda ebbendera ey'emirembe bagamba nti buli kimbasa kituukako mu mirembe olunaku olwaleero nga yakawunzi k'obugenyi bwe mu bitundu ebyekyegeegwa kyenjejo saako ne Fort Potro gye yasuze enkya y'olunaku olwaleero saako ne ttiimu ye bw'atyo ali mukwolekera ebitundu ebyebunangabu baluba bunyangabu agende bundi bujo alyoke awunzike ne bakadde baffe abali mu bitundu ebyekasese agala kukwebaza tubaagala nnyo nnyo nnyini ddala mwenna abatugoberera ye president we kubi mu mwaka 2026 bana Uganda mwebale nnyo okumuyiriza president mwebale nnyo okumubeera smart mwebale nnyo okumufuula smart is ever smart omuvubuka omuto eyerabirira eyefaako eyo Robert Kyagulanyi Ssentamu naye emyaka gyaffe gino gitawaanya ena n'okula ngaolina ssente olina buli kimu naye ate n'owerabira okwefaako naye Robert Kyagulanyi Ssentamu ekyo yakimala credit enene egenda omwana waffe mama papa itu kocha banyak kemanyika babi mana berapa jenis salirawo abantu ekyokukola bw'oba ogenda mu ddwaliro bakugamba leero togenda mu ddwaliro leero genda ku ssomero bw'oba ogenda ku ssomero kati leero togenze ku ssomero leero genda mu katale bw'oba ogenda mu ssomero agenda walimu owino y'embeera banamagye obalaba ebali nnyo okulaba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu tayimira mu kibuga abasajja abamagye mu Buganda baabajjayo eri okukuuma ensi yaffe ku borders naki kati bali wano bakuuma Robert Kyagulanyi Ssentamu okulaba nti talaako yayingira kibuga kyonna abasajja zimajegere mu kifo ky'okukuuma eggwanga zikuuma Robert Kyagulanyi Ssentamu bazijja ne baziteeka ku makubo oh my god
mbere yuko tukusta mta aroba chakwa nsita akamu wako tanka wako mbaya kena zisa mbuko nebo yungaku waita kaka siba satu za polisi awako kabangali kusuba mkume saa weno tebo naba kumwela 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 mbaba ndaba yobo vili umasu waliyo kusatu katizibilinga butano jo walwe mifana ni vinyo miza guanga lefe Uganda na danyo wana Uganda wako vila social media saa kona ama ulide government ya Uganda bana Uganda manji bacha agenda maso nokutoba nechiwa de cha COVID-19 bacha agenda maso nokubula obujanja bacha agenda maso waliwo omuchala onako obuntu twasanze ngazali ya kukubula kubula transport au mutunde nyekale rwao kumache nyo sawa mwendanga tatigale kukubo ebawe alikuzala esawe ntubade walinga batangira roba cha kula nyisenta mu wanowo yasuze kuoteremu ntura bate wabadeo boda boda ebade yetse abantu babade basa kuliko muchala alikuwa ajana wa lubuto ninga babiri babiri bamukwatide ku bode mu na iye rwaki kuzimbide kino kyonna esawe eno government ya mabitu habulwa yoweri Museven sako ne police na amaje bakute emoto kaze byobulamu bakute emoto kaze byobulamu sebuse abura zinja chogra kwa mama asikula si government yako no Mwami Museveni yaito mulanga ne musonda sentezo kutokezo abakuru basta deko police tunde byeno oh my god abakuru zeba police okutambuza aba police abatambuza ko bakutambuza police ndamu na kalaba imoto kapiri zebyo mula biko mini soft health donated by Sam nina bakoma na mazimka mwini ya matema jeruzi donated by stongole ito mchifo choku mene ringa zikwala haba chana mwini ya zana mwina yesu gazese zirika wa polisa wa stambu ni wako basuro kubanga wawe sawa mwini ya mwini wapaka jukira di kutino kilizanti kutiwa ina mikora bimara katizika wa angali zizuko lomulino mwini ya stambu ni wako haba polisa abu kuchona mwaza kuchara dikaa ni chirungi zi anayuganga wende ya kutu kutu alimu kutu kutu kutu
abantu Robert Chagulani sentamu yabayigirizo kwa social media Chagulani Robert sentamu Chagulani Robert sentamu yabagamba buli aine simu ajikolese nakuzine simu ekola abawubuke kwa abana be sport abasibu be kugeta TV kwa kwako osobola okujja bino naba NRM bakiriza bali mu recording balaba yes Gambia, tunura buli ali kukuba ine simu kinono kyongera okuyamba social media kyongera okuyamba eggwanga lyaffe Uganda bali bakuumira dda abantu mu butamanya buli ine simu ajikolesa bulungi omusajja ine simu ola ine simu that's how we can manage these ebikolwa ebitali birungi mu community yaffe abantu bakolesa simu polisi wegaana wamale wulire kutuuka abantu ba bulijjo babeerawo Thank you guys for supporting Ghetto TV. Thank you for supporting Ghetto TV. Abasajja bakutemegemera wala. Abasajja bakutemegemera wala. Oh my God. Abana bawala bakute simo bala bali kumafuta bakute simo bali recording Kyagulanyi. Nebe mulira nebe na. Eno yo Ghetto TV rubogola. Gambia TV yakaje sobola kwesi kama kofo. Any information. Kwata kubukuru Robert Chagulanyi sentamu Thank you for loving Robert Chagulanyi sentamu aka Bob Wine National Platform Presidential Candidate. Abana bawalo balaba. Abana bawaga. Uganda government ya Mami Museveni yari aroze sabana Uganda. Up count for your name mikono jabwe. Naye abantu babasa. Police, yes, I go tisa. Police in Gabri Joe, Hero or Congero tisa, Nayavan to Bagumunyo, Buyoma recording at Tisa, Nakarabira Waka, Remember Gunogotuko or Guaro, but Chagulanyi sentamu, the Chagulanyi generation, Osaka Guita, the Chagulanyi generation, a Chagulanyi effect, Buyamu Waita, Avana Bakuto, the Simba recording. Ebyono byongedde okwanika nnyo abasajja abakulu abamala googera abasajja abakulu abamala gakola bintu olaba oli akuba munne sasi lwakwogera Ghetto TV ekyo yakitandikawo buli omu n'akifuna bulungi nnyo twagala kwebaza other media platforms on ezili ku social media ebala ennyo bannange okukola omulimu ogw'amaanyi tukkiriza nti together we can together we can ebala ennyo Ogambo tia kanso shami marende. Si evade kunonya na yo na kuwa jo. Bakura vye kombi tundu vye jinja. Iwe wale kunonya kaduka Kampala. Oyu mama Kampala mnamateka mbulabira angadala. Chala mnamateka. Havana ba ambulera bonawe bali. Bonawa inawaka. Mbulabira angadala dala. Meda disegona. Akali amakwa. Vega Havana Bebusiro Kemwela vilanga muna mateko yo Mwebali nyo Mwebali da Robert Chagulanyi sentamu na kuruwarero Ayure kede vitunde viebu na angabu Atave yo agendevu ndi ujo Atechi yoke chitokotenga cheti nda Walimu vitundu Evieka sese Nze atisingize Jonan Wanukukamera ya fe Eyoku vili kuketo TV Ana itu wagara nyo Mwebale nyo, mwebale nyo, mwebale ledala, omulimu gwe mukolera ensi yaffe Uganda. Tusima. Tusimira ddala. Mwebale nyo okwebeerera mu kigambo kinene nyo. Waliwo abasooka okukitaputa bulala mbu kisosola mu mawanga. Era bw'oba tomanyi oba olina okubuuza. Tubaagala nnyo mwenna abatugoberera ku mikutu gyonna. Bakadde baffe abali mu maoffice. Kadeba fe.
Mama Vicky Mugwanga Yalanda ni mukibuga Croydon tukwagala nnyo. Ebale nnyo okwagala Ghetto TV. Ebale nnyo okunjagala nga mutabani wo. I really love you so much. Kamboja Sister Mariam Patel Gwanga ya Amerika. Gambatia Silvia Mugisha Mwebale nyo Mbanange tusima Mbaka wa mbukua Daphne Chavu nzile Abutusa bunu nchi Mwebale nyo Uganda wange kanso Mwada Mwade ori wapari nyo Chara Margaret Kosinge. Oh my God. Chara Margaret Kosinge. We are in your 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 Kosinge. Obusinge n'abalala bonna abakuliranya awo batulabiranga ddala ddala kanso muwadda nkunyingi mukyadondo isi abagamba nti yeyeka ne musobola okubanga mutunuulira mbeera zino zonna Bendewera nasubire kubanga ate atwale kifetu leo bonero bonna bulaga ta wada ensonga na wajitusiza Robert Chagwani Sentamu ali mukufuruma ebitundu bya Fort Potro bade njogera kono mu kwano jange wesigenda kwogera linya mu namawulire angame te kiro yada yogera kono abamu ku bakulu abatwale kibina kya NRL na bangama ntu ya shock how comes this boy has a support in Fort Potro abakulu no batamise kwewulekanya musajja bamugamba nga tuwakampala naye atamise bafuukira kayinja batugamba nga nti Kyagulanyi Robert Sentamu wa Kampala naye kirabika Kampala yasenguse ne W wagenda he is very smart, he is very jolly abamusanyufu akaseera konna ebyo ebisinga okuluma abamukinya Kyagulanyi abamusanyufu akase emundu zimuli maaso ne mabega naye asigala azisongamu abagambeza emundu zaffe kyekisinga okutawaanya bonna aba olowooza nti bamuleetako ennaku Kyagulanyi akola statement ey'obuzira n'agamba nti nze ne famire yange nagiwaayo olunaku olwajjo yagambye nti akamotoka nkalabawo akaninidde okunkwata Nagama zendi ready to be arrested okuntu walao nawe mwagala nze sija kupowa Kyagulanyi Robert Sentamu tebamukiriza kuyita mu kibuga n'akatono amuyise ne bali bali twagala kwebaza mwena mama Daphne Chakunzire mama Africa ensonga zikwata